Yes, masanyu merere wa mwana muwala Swabra ow'omukisa ne mwami we Bobby Giant. Nako lwalero emikolo gyetubuuba era gigendera ddala maaso wali mu maka gawa ba Swabra. Byonna nja kubanga mbikotosaako mu bujjuvu. Bannange Kasuku alangiridde olutalo ku Fred Kajubirumbuye agambye nti ayagala beeyuze buli omu alageko munne kye kyalinawo. Tujja kubanga byonna tubibatuusaako. Ate ye Honorable Betty Nambooze si musanyufu yadde n'akamu nti engeri gye bakuttemu omusango gwa Hajati Zuura. Agamba diversion nnyingi eziyingiddemu byonna buterevu. Nja kubanga mbikuwa. Wamaze okwogera ku Hajati Zuura ate n'akwata ekya Speaker wa Parliament nabyo namwogerako Madam Teacher. Byonna nja kubanga mbikuwa. Ate waliwo omukyala ye ayambalidde mukulu ow'ekitiibwa Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu n'amugamba nti ekivaako CBS temukyaza mbu waliwo ensonga. Zonna nja kubanga nzikuwaawo si bigambo byange. Munnange Zari the boss lady mbu yeewunyiza abantu abavuddeyo ne bagamba mbu simanyi Mother Mary bamulabyeko. Bannange bingi nnyo byengenda okubanga nkuwa. Ate era nabalazeeko omwami yeekubidde enduulu eri abaami abawasa abakyala abazaalako. Oli ku NCK TV. Wobanga tuna subscribinga kekadde subscribinga, ringinga that notification bell, sharinga, likinga, awo nno tubenga tweyongerayo. Olunaku olwaleero nga bulijjo mubadde mulindiridde introduction eno era kyaddaaki n'essaawa ya kaakati wenjogerera ebintu omukolo gukyagendera ddala mu maaso. Naye kankulageko katini nnyo abagole banyumya bitya. Bazukulu bange nabo bawulire okuba abaana bawanika empologoma eyo dola ku kisimbe nasengere waggulu otyo bebakola omulimu ogwo. Kakati nja kusaba kino, nja kusaba empologoma eyo eri waggulu awo basawo ogimpanulirayo gitere mukolo guno. Kitambe taata ate omukulu tunagamaga naye omuze nabimutuuze nnyo sijja kutuukiriza lugero olwo. Kitambe taata gw'omagamba beewooza ate nkumanga nja kusaba kuliko mu ngalo, nja kusaba tusikole tuwe kabaka ekitiibwa. Okubekaneddeyo yonna yamanyibwa nnyo eggwanga lyaffe okwetooloola ensi zonna. Twesimbye nnyo olwa Buganda yaffe, ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe tukikuumenga. Nze nayimba ntya nesitenda Ssaabasajja Kabaka asaanira fuga Obuganda bwonna naffe nga tumwesinga. Twesiime nnyo olwa Buganda yaffe,
ekitiibwa kya Buganda kyava naffe tukikuumenga. Tusigaleyo obusimbalaala tuwe ekitiibwa ne bazzukulu ba Kisolo oluyimba lw'emmundu. Twabazira mbuge twesinye ffenna olw'ekika kyaffe obuwangwa n'ennono zaffe mu Buganda emmongede kabonero akatuwa essanyu eddembe n'ekitiibwa ebitweyagazisa. Katusanyuke bazzukulu ba Kisolo ffenna okuva mu Buganda tutone mu nsi yonna. Emmombe ky'ekika kyaffe bwe twenyumiriza bweza busujju gye tulanira emmeme gy'esula. Ibanga lino lino twesinyeyo olw'ennayo n'obusoga kigumba yetumo olw'ekirabe ky'ekikolo tweyinenga busoga tegengerenga esenese. Kibuuzo kitono nnyo ojja kusaba obuulire ekibiina ekikuŋŋaanye wano omuwala asinga obulungi mu nsi yonna. Kitange taata omuwala asinga obulungi mu nsi yonna mukulu essaala oyo twamwesigalire era okukkiriza basheeyi batwale mu ssaala. Omukulu asabye ayagala atuwe edduwa nga tutuddeko wansi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أي مكمكات وننجن وينزا الذي جعلنا النكاح من أفضل العبادات وجعلها من الأسباب التي تسبب المودة والرحمة والاطمئنان بين الرجل والمرأة. اللهم يا ربي اللهم يا ربي اللهم يا ربي لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أنت خير الفاتحين برحمتك يا أنت أرحم الراحمين. اللهم يا رب استجب دعاءنا اللهم يا رب استجب دعاءنا. أي الله نجني وينزا كسبا مكسرك نكتولم ولبني ملوك سما قرآن يجتيوا تبيرانغا تسايد بشت نبي محمد صلى الله عليه وسلم ونقول الواليرو أي الله تيك بركة مكروبا في أي الله تيك من رحمة مكروبا في أي الله تيك ما يبيرون جبينج مكروبا في الواليرو أي الله تكسبير الدلا يتشاسن ذو كبيرانغا تشبي أنا بزو كبيرانغا بچ مومچالا مكاغانو ومنافا bagenda okubeera nga tubawo omukyala obeerenga ya Allah oteekawo okusaasirigana wakati waabwe oteekewo rahma wakati waabwe. Ai Allah tukusaba nannyini buyinza otunaagwira tutuusa akaseera akadda gye tuvudde. Ai Allah obeerenga otuzzaayo mirembe obeerenga oteeka baraka mu lugendo lwe tugenda okubeera nga tutambula okuddayo. Ai Allah tukusaba obudde obulungi burahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. أي الله تكسب كريز الدعاء. آمين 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 آمين. kakati omwana obulenzi yakulembedde banne kitange taata omulungi bakubireko mu ngalo olw'okusituka mu ntebe zange kuba mbadde sinazikuwa. Okoledde oli wampisa nnyo yegwakyaza kale mukubireko engalo ezaamu. Kakati oli otya? Kitange taata ndi bulungi naye mbulamu katono. Asaagala tumale biseera njagala ongattira emboozi eziriwo taata ng'erimu magere n'entebe nekyagulanyi. Taata mukubireko engalo ezaamu. Emboozi eyo njagala ebeere ng'etegerekeka bulungi ye mukulu ekakudizo akakutuuza. Kitange taata bakongere engalo abeewange emukulu atakobye owerekeza abantu mu mafuta mukubire engalo ezaamu. Kitange taata omulungi akutte eddamula y'embuga enno njagala nkutegeeza ebigambo bino era byogenze mu maaso n'okunnambika nga emboozi bbiri nga zirimu magere nga zirimu n'entebe. Kitange taata nga wootulengera essaawa eno kitange taata tuli ku bigere magere naye ffenna gye tuteyayanira okugenda kiteredde entebe mu ntebe bakubire mu ngalo ez'amaanyi. Kakati bwe gutyo kubanga we guli emukulu kkiriza mutabani wange ono Sakata babadde tebakitegedde. Mutabani wange ono Sakata andeetera abaana bange awo abasawo ate erinnya eryo baitoliri Sakata Entertainment. Sakata Entertainment. The artistry of entertainment. The artistry of entertainment. badde ntiddemu nga ki ekikutiisizza? erinnya Sakata jakunyumeza. Kale Selector King
leta mutabani wange oyo. Gary Photography, shots for generations. Abana batata mbakubira engalo mpaka libazikira. Abana batata mbakubira engalo pa. Aha. Abana batata mbawula engalo. Jackson abana tubakubira engalo mpola. Nga nja kubanga ngukuleetera mu fuulu byono olabe biki ebigenda mu maaso ate ye Kasuku alangiridde olutalo ku Lumbuye agambye bajja kweyabya. Lumbuye tugenda bw'oba olina abakusponsoringa abakuwa bwino bote luli eyamuwa bwino oyo omufumu mumanyi naye na issues naye n'amumuwa mumanyi kati ku luno tugenda ekyo kyo banga okimanyi wabadde oyagala. Ate Madam Teacher Honorable Betty Namboze yeewunyizza engeri gye bakutemu ensonga za Hajjati Zuula. Waliwo omwana eyasobezebwako bonna bamwerabidde bali ku nsonga eziri personal. Olidde kakati ndaba ebintu biserengesa ate bigenze walala. Bannayuganda basiiba bafumba mitwe kugenda bweru. Mu kwagala ogenda ebweru bakola ebintu bingi nnyo ebiri ebweru w'amateeka. N'abo abampuliriza wadde wano abali eyo mu nsi z'ebweru bamanyi engeri gye bagenda. Kati Hajjati Zuula okumuddako mbu nno wakola bw'oti wafojinga bino ebyo bannayuganda bangi babitambuliramu. Ate wamaze ekyo n'agendako ku nsonga ya Anita Among etrendinga essaawa ya kakati yo Madam Teacher gyogeddeko ki? Mukyala Anita nsaba okusomesa maama sipiika nti eziva mu mmwanyi ng'oggyeko bannannyinizo abatunze emmwanyi. Nannyinizo owookubiri bwe zifuuka foreign exchange ye Uganda. Era Uganda mu ssente eziva mu mmwanyi mwegula eddagala. Nnyabo gwe omulunzi w'ente ate ly'ojjanjabya ente ezo nerikujjanjaba. Ssente gavumenti zefuna mu mmwanyi ze zizimba amasomero mwasoma ku university nga bataata bamwe tebasasula fees. Ye omukulu Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu mu His Excellency Bobi Wine munange yabadde godfather w'abaana b'omwami John Bosco Kibalama gye tutamanyi oba kyali mu nsi eno oba bamuta kwegamba biri awo naye ng'abadde alina okubabeererawo kubanga essaawa ya kakati tebalina taata. Leero tuli wano kukonfirmasiyo ey'abaana abangi abagudde komuzidale naye mu abo abaana bangi omuli ono Samuel Kibalama ne Noreen Kibalama. Bano be balongo kwa muganda waffe yabuzibwawo John Bosco Kibalama emyaka 5 miramba nga tumunoonya tetumulaba naye ffe nga mikwano gya Kibalama twasalawo Jesu okustepinga in kuteekawo ekifaananyi kya taata muganda waffe nga tanadda eri abaana bano. Twebaza nnyo maama waabwe abaddewo n'abeera maama n'abeera taata waabwe n'emikwano gyonna egiyambako okubalabirira okulaba nti basigala mu ssomero. Era tubasaba nti mujjangu otulekeraawo bano abaana ba muganda waffe Kibalama n'abalala bonna abantu ababuzibwawo n'abali mu ssomero basobole okulanga abaana abalala. Twebaza nnyo maama waabwe ababeerewo nammwe mikwano gyammwe ababeerewo era temulekeraawo. Waliwo omukyala avuddeyo kubanga abuukira omukulu Bobi Wine nti alina ensonga lwaki BBS temukyaza bibino. Sorry, si BBS mbadde ntegeeza CBS. CBS ekyaza abantu abategeera my dear tejja kukyaza muntu ayomba avuma abantu bakukyaze ku CBS. Gendo laba abantu CBS bekyaza mbakusomere wano Joyce baagala omusawa ku CBS. Lukwago Road Mayor omusawa ku CBS. Olaba ne mulya nnyama Sweetie Boy abeererye emmanga ekatwe naye bw'atuuka ku CBS yeetowaza kubanga musajja muganda naye CBS emukyaza. Ekyaza bampuuga oba otegedde ekyaza ba Bedi Bwanika oba otegedde ekyaza ba Michael Kakembo n'abalabo bonna beekyaza baagala Joyce mukazi bw'abannyonnyola otegeera nti yes ali mu kunnyonnyola byabufuzi naye aligojje ku CBS kyagwa yogerere ki ku CBS tolina kyomanyi onayogerako byanjaga abantu CBS balina okukyaza n'olwekyo gwe Namboze naye wabeerera ku CBS nga gwe Madamu Teacher nga naawe oyogera ebitegeerekeka kati wayonooneka tebakyasobola kukyaza
ulira ebigambo ebikuvaamu ekivundu ekyerere ekiwunya kutegedde ovaamu kivundu omuntu noyogera nobanga eyamirembwa efudde ng'ovaamu bivundu byerere omuntu otasobola kujjukira gy'ovudde nti bannange bwe nali nga ntandika obulamu waliwo abannyambako okutandika obulamu yali CBS kubanga jjukira bwe wali ofaananga enjoka wali ofaananga olwoka wenna nga totegeerekeka ng'omune bwakutunulako yeegoga byalidde kanaawe oze n'obutuubo bakakati ofunyeefunyeemu kakati ozo tugamba CBS bweri embi CBS mbi nga yakuzimba temujja tugoba ku CBS tugenda kusigala ku CBS tutege CBS tuulize CBS ku makya lwaggulo kawungeezi tujawuza CBS era nakali akayimba CBS eramula ewulirizibwa gye tugenda okuwuliriza paka kuwulira bubi mwe abaatuganya okugiwuliriza mugende mwetereeze tebabakyaza oba temuli NCK TV muganda wange mugamba kimu nti teweerabira kusubscribinga obanga obadde tonaba ringinga that notification bell sharinga likinga ebisigadde nkomawo nabyo tovaawo